Okay, nchali waso wa Emmanuel. Ebadde experience nungi nga nyumi yako no mchala Fiffi Anne. Timu nangi, yisawa mbuzeko ku the boss himself. Uli uti omukulu Rayani. Ema ndi kulu njise. Obulamu. Obulamu nite ubadde bubi mkwana. Uli musajja muzira. Chabadde bwe kityo. Wewe wala obuzira obo? Alhamdulillah. Ono ye musajja yamenye record ya sok proposing ila kwa poti entepe. Esebo, nga wechiri. Kati njabu ze chibuzo changishi, munga sina nagenda wala. Esebo. Echiruzo chavao? Echirozo chava kugwe sigwa. Na mkwano gwali wakati wange ne mchala wange. Nebye tuzenga tuitamu kubata nalinja gala amanyire dalanti nzebao mtufu. Chitegela. Echirozo echo enachidja. Ngamba, mchala wange wabatuse. Kubwe sigwa waina jendi, nesubi jaina jendi. Kamu proposing ila amanyenti. Tetwali mu kibyachi yaye. Twali mu bintu byonga. Bili serious nnyo Emma. Okay. Yes, sir. Mwenyalo do ukongera okubuza kwejo songa ya ngovude kwecho kati songa nitegede. Kati faba sigadde tu proposing ila mabala. Tuira bana femazi ne sigadde. Gwe watula onolowozo otya? Nti wabaya akava munyonyi nga muga nganjira. Ekisookera ddala nze ndi musajja musira. Okay. Sisobola kugenda mu kibbaala, sobola kugenda wa mu bifofo ebyo ebyesiitaaza. Z'ekifo ekyo nakiselectinga nti engeri bwe yali surprise kimuwererewo ddala. Kuba ne we yali ajja mu kkubo yali tamanyi kiki ekigenda mu maaso. Kiraba? Ekitegeera. Yavaayo n'atambula bulungi nga twogerezaganya. Everything nga naye tamanyi kidda. Kiddako. So kwe kusalawo gamba nti kam proposing le. As soon as watukira ku airport. What makes Fiffi Anne a different woman? Ema, sinza kugamba bingi naye kyenyinza okugamba kiri kimu oba bibiri. Ani ye mchala omwesigwa. Okay. Ani ye mchala aliawo atawuliriza ngambo. Ani ate ye mchala ngo mchala mu bachala. Eyasalawo nga ye kuba bawala bangi tubeera mu bintu bya kivuvuka okitegeera. Naye kati ani ye mchala eyasalawo kati nga ye. Nanga ate yagenda okunsanga nga nange nasalawo. Okay. Ezo kunda ba miaka nyezo okubandi muto na ye mutima gwange nasalawo Uganda nawo jimanyi njimanyi nyo nebigirimu bimanyi kitegera bulonji nyo na ye like Uncle Ryan. Yes sir. Abasinga tuli bagumekiriza. Yes sir. Nga nange mwendi. Yes sir. Lenoga ay mya ngabi ka mukume miaka ebiri. Yes sir. Nga ndaba mizibuzibu. Yes sir. Tuli Kampala wajude ebizibu ebingi. Yes sir. Kurugudo kunakona kuliko. Yes, amatendo. Yes sir. Ochikozo otyo kubanga osojikuma nze nganze sokere ddala lye ddiini lyange nga bwe kugambye nti ndi musajja mukkiriza ne musajja musiraamu nzikiriza nnyo okubeera mu kintu eky'obulambulukufu kubanga kyemmanyi okwana ate omuwala omulala ku lunaku lwa akera lwajja kubeerayo kubanga oli ovunaanyizibwa kw'abo abantu bozze ng'okola ki ate nina ebinfuula bize nnyo. Sijja kudda ku bawala be Kampala, sijja kudda ku bawala balala, ng'amanyi nina omukyala wange. So kati ekyo kyonna kimbeezezzaawo okubeera nga ndi musajja ng'omye nnyo mbaddewo nga taliiwo era yakomyewo nga wendi ndi mulamu everything buli kimu kitambula. Obulamu butambula progressive yaffe etambula okitegeera. Nandi agadde obeeka ekigambo ky'ogamba Anne. Kimanyi ali kumpi. Bubuno wano angaakulaba. Era kyemmanyi naye akimanyi. Naye kyennyinza omugamba. Nze nga ggwe womuyita Anne nze muyita Princess buli wamu bakimanyi. Wow. Omumbejja wange. Okay. Wenakyo badoga tekigoro kimugambye naye. Kyemugamba Anne. Waliwo kyotamanyi mukwano. Ye mukyala gwe nalondayo mu bangi. Okay. Era I love her so much. Fifth. Wandi ku mutima Princess. Ekyo kikonde kyabaakola muganda wange sikyakusaaga ekyo ekyokkoona wano. Princess. Prince bwayogera ino muddamu. Omulangira agambye. Yeah.
My prince, I love you too. Yeah. Wow. Bino ebigambo byempulidde wano. Bw'obazzaako omukono ogw'okoze ensobi ennene ennyo. Naye nga tuwunzika. Kati. Gubundi yeno, proposal yo. Yadeso omulira waggulu awo. N'ebigambo ne bivaayo. Omukulu Calvin Kayanja, wamuwuliddeko? Calvin Kayanja namuwulidde nnyo. Nnyo nnyo. Anawaddeyo mu kisenge kyange ne muwuliriza. Ngamba Calvin, ntu ebimu ayina kusooka kunoonyereza. So sikukera ku makya agamba nti he has done analysis about me, how, where. Kubanga Calvin tamumanyi. Mesegera nze mumanyi. As someone who is like a blogger, naye kati nze sinza mwogerako kintu kibi. Yayinza okubanga yakikoze olw'okuba nti ng'ayina ensonga ze. Sijja mu demoralizing kuba mmanyi nti ndi ku mpewo. Naye kye ngamba eri ba blogger oba ba journalist mwenna. Bw'obanga oyagala story y'omuntu munoonyeeko nga tonagenda ku mpewo nga Emma kye wakoze. Omunoonyo ofune ekituufu kikyali. So sigenda bwe kuwaayo views zo ku mpewo naye ng'ate oli omuntu ye tomumanyi. Ekirala ng'ekyo nkivuddeko. Nze ne Anne Calvin yabadde agambye nti tubadde twakeeyagala emyezi esatu. No. Giri ekifo ky'emyaka esatu ye yagambye emyezi esatu. Simanyi kituufu kyekiriwa. Kitegeera. Mpulira. Fe wano tetuliwo mu bukyamu. Era ne bukera ku makya fa abazadde ne balaba bino bamanyi abaana baffe. Okitegeera. Kubanze ndi musajja ne famire emmanyi. Okitegeera. Sigamba nti ate nakwanye Fiffi emyezi esatu ne mproposingira no. That is it. Bwe badde ogera statement eyo, nze nagipikinzeemu nga generalizing. Ni kubavubuka abalala abali eyo. Abatera okulimbalimba abaana b'obuwala. Although on your case it's different. Abaana abali eyo nga bafunyemu ekyekangula statement omukulu gye yogedde. Obagamba ki? Wena ali eyo nga ali mu relationship. Nze nkusibirira entandire mu. N'okubeera omuntu omugumiikiriza n'omwesigwa eri omwagalwa. Kw'ensonga ffenna ebikemo tubiyitamu bingi. Naye kati gwe olina okuteeka ekintu ky'oku mutima n'ogamba kati nze ono ye mukyala wange. Ebigambo tebibalya, tebibakanga, kubanga ebigambo tebigula mmere, tebigula matoba, tebikola bizinensi. Kitegeera. Mu relationship olina okumanya nti ono ye muntu wange. Abakyala tulina miliyoni nga oba mmeka be basinga obungi. Naye ffenna we tuba tugenze ku mbaga, omuntu agenda ku introducing omuntu ogwo. Oli ayita abantu bitaano naye nga mu bitaano mulimu omuntu ogwo. Kale yoyo uwo. Era ne Adamu Katonda bwe yamutonda, yamuwa Eva, yamuggyamu olubirizi olwo. Omusooka ti kyekyo kyennyinza okugamba yenna ali eyo, ali mu relationship. Saagala baggwemu maanyi ku lw'ebyaffe bwe babadde. Nze kana kantu nze nganze nakoze proposal wa mukyala wange. Naye nadde simanyi nti kijja tuuka okubeera nga kiri viral nnyo. Kyabadde kyanjawulo si kya bulijjo. Simanyi kiki ekyakifudde eky'enjawulo. Momenti. Naye nze nganze nasanyuse mukyala wange yasanyuse. Abazadde baffe basanyuse. Buli omu baganda bange. Bona be ntayinza kulaga ku kikumpewo nti oba ono yasanyuse naye. Kubanga bo baali bakimanyi okuva edda. Mukyala Anne. Wali nakyagala okugamba Calvin. Njagala okimugambe. Kyennyinza omugamba alekeraawo okumalamu abaana ddala nga ffe ababeera ku kyeyo mu biyumba. Bikozi ekintu kye yayogedde. Tinnalabya omwami nga yenna afukamidde. You understand? Munakoze analysis. For real nga ne ku peji yange tamanyi linnya lye nkozesa yali tegedde awo nti yakozesa Fiffi Anne. Naye nga oba ogenze ne ku peji yange, you can follow. Because nze omwami wange simukweka. Era mu postinga nayambo kwegamba buli kimu kibadde clear. Ne Calvin kyennyinza okugamba. Tofulumya kintu kikunyumira kwa bingi binyigiriza abantu. Zo bibadde binyonoonedde erinnya nze nga nze. Naye nina mikwano gyange
aba bakize up kubanti banule erinnya lyango DJI abadde bamanyi abamanyi okwagalana kwange n'omwami wange kye yakoze kuba si tekisookedde ku nze bangi abaana balala babikozeeko kyenyinza omugamba yebeereremu ekyakiwulidde Galvin bagambye okwebereramu ensonga zigguse Uncle Ryan, nandi agadde nkusibuza ebibuuzo bibiri ekisooka kya byonna oddukanya mirimu kye Kampala e Kampala mbaddewo nga nzirukanya emirimu mingi nga naye wokitegeera naye mostly tuli mu business tuli mu fashion and design era yetaago otugoberera otuwagira kirekawo tulinawo branch engoye tutunda z'abasajja bajja n'otuwagira bali njagala okyogereko kuba omwambaza kuli maasaawo yayambala bambala ebyawo ekirekawo ennyini kukyawa Kabaka otunda menswear akunoonya atunoonya ebyawo ekirekawo ku Facebook account yo maybe Facebook account yange eriko Ibrahim Ryan naye mukyala wange bagimanyi bulungi kyekyo musobola tunoonyaako abandi agadde okusurprise nga abagalo ababwe n'engoye ennungi biki ne banaye kyenjagala okukattiriza mu byonna abali mu relationship temugwamu maanyi bingi ebigambo bibakubwa biki oyo ali bwati oyo bwali bwati naye kati gw'oyina omanya ku mutima nti nze nvuddeyo mu bangi mu bavubuka kati nfuse musajja kubanga waliyo gamba nze nkyali muvubuka muntu atuuka n'emyaka 45 naye ng'akyali muvubuka agashumba tumuleke otidde amafumu nze siriwo kwogera ku muntu yenna so kati kino kye kitwawula nti oli musajja oli muvubuka okusalawo kiri ku gwe ng'omuntu nze ku ani nasalawo enjogera gyogeramu enjaga z'okuba mukwano nakibuza anti yakizeemu omukwano kiki ekifuula omukwano okuba ogw'enjawulo ekifuula okubeera omukwano ogw'enjawulo obwesigwa ekisookera eddala kumanya nti oyo ye mukyala wange nga buli kaseera otambula naye ku mutima kitegeera kubanga bangi bogenda okulaba ng'oli wa njawulo naye bw'oleeta mu kino ekyokugamba nti ono asingako mukyala wange relationship oyo gikatinzaaga kasi otandika okumagamaga n'otandika okutunuulira oli n'oli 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 eyo relationship eba efudde naye kati gokera ku makya kugamba ono yewange yasinga bonna byebyonna mubyonna mbyonna kyokka kera ku makya trustinga muntu wo kubanga bangi abagamba omuganda agamba nti tekiwoomera matama aga abiri kati naye gw'oyina kikwato kiteeke mu ttama limu kikuwoomere kibeeraawo forever and for always embaga yaffe yadde embaga embaga is loading so naye n'okukyala temwabitegedde kubanga ffe ebyaffe sibya midiya okukyala kwawedde twalidde ebintu naye omusajja onategeera twabaddeyo simanyi nakumanya Fiffi teyakugamba ati oyo angambye ajja kumpita ku mbaga embaga eri sunu naye nkugambye ebyaffe bitambulirwa mu bwesigwa mazima n'obwenkanya ne Katonda taata ompitanga nja kuyita cameraman mulina ja shooting omukolo tofaayo wali buzibu temubadde babi kusaidi yaffe naffe tetubadde babi gye muli kwa n'enjogera jaffe munaye mugiraba tetwagala kuhitinga muntu mulala kubanga ogenda mu relationship eno teyaliyo yadde yakirimu yadde n'omuntu omu so bayita ku mbaga tekiina buzibu enamba yange ogiyina eyiyo ngiyina nja kukukubira Emma ojje ekyo kiwedde omukulu atunyonyodde ensonga it has been a very great experience okunyumyako nabo mba nene yanziza mbaagaliza obufumbo obulungi mubeere bulungi mwerabo Amina. Okay.